amani katikumpi okusengula nokufumula abantu kutakali yabwe kyafuka kyabulijjo era bangi bali mbuyini kobutagambika abamu basigaza nkovu songa bala nolwalero bakyali mumaziga nabera wana abana wiche wedde yokka abantu basaba mu kumi bebatemuddwa nabala ne battibwa mu ntawo z'ettaka mitundu by'eggwanga eby'enjawulo okwabadde okukonera abantu amayumba gasoba 1300 ekitezi kutemagana amajambiya emobende okukonera abantu ennyumba emuyenga nawalala wangi wadde bino byonna byakulembeddwa mu magye na poliisi ag'eggwanga lino bannabyabufuzi nga bakulembeddwamu pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni be basoose ku ttaka lino ne bavumirira nnyo ekyakoleddwa n'okumiyiza abadde bagenda mu maaso okusengula abantu tewaliwo agenda kudda kumenya amayumba gamu embeera eriwo ku nsonga z'ettaka kati yafuka yakutaasibwa bannabyabufuzi newankubadde nga waliwo ebitongole ebiwerako ebyassibwawo okutaasa embeera nga batafuna mukisa kutaasibwa bannabyabufuzi basigala mu kusoberwa oweekitiibwa Peter Muliira munnamateeka omukookotivu era omukugu ku nsonga z'ettaka agamba nti okubba ettaka n'okusengula abantu kivudde ku nsobi za gavumenti eziwerako yawera amateeka gagatta abasenze ne bannannyini ttaka olwo nessaawo olukonko olugenderere wakati w'abantu ababiri bano kintu kye bayita obwannannyini wano kye kitabanguddwa tekimanyiddwa ekyokubiri tewaliwo tteeka lifuga muntu wa kibanja ne nannyini ttaka etteeka eryaliwo lyaggirwawo lyayitibwanga etteeka ly'obusuulu n'envujjo kati ekifuuse nti kyakweyagalira buli muntu akola kyayagala ono gwe tusanze mu makage agasangibwe kansanga agamba nti bannabyabufuzi ekigenda mu maaso bakirinamu nnyo omukono era kyekiseera beesonyiwa ensonga z'ettaka naye mpulira ebyogerwa abakulembeze baffe ettaka lyababbibwako nja kulibaddiza olibaddiza ng'ani pulezidenti njagala okumulabula oba ayagala ensi eno okutereera asooka ave mu by'ettaka abirekere bannannyini ttaka babikoleko oba bamuwa amagezi Muliira agamba nti obukulembeze obuliwo bufubye nnyo okukyusa amazima agakwata ku byafaayo ku nsonga z'ettaka n'okulowoozesa abantu nti nannyini ttaka abeera mulabe wa musenze ekivaako entalo zitaggwa nga buli ludda lulaba lunaalonga omulabe buli ggwanga lirina enkola yaalyo ey'ebyettaka wano mu Buganda abantu tebaagobwanga ku ttaka lwaki lwakubanga nannyini ttaka yatwalibwanga omuzadde nakazadde waki w'abatuuze be era ojja kusanga ng'abaana bangi ab'abantu abaalinga ku ttaka ly'omuntu landlord nga baasomesebwa ni landlord oyo n'obuyambi bwonna nga babujja wa landlord oyo kaakati ekigambo kye bayita landlord kyavaawo tulinawo kya land owner agamba n'ebitongole ebinoonyereza ku nsonga z'ettaka ebyassibwawo tebikyalina makulu kubanga tewaliwo mateeka malambulukufu gagoberera nsonga za ttaka wanera wategeereza nti kkooti yokka yeyina obuyinza okusalawo ekisembayo ku nsonga z'ettaka bamugemereire aliwo okunoonyereza ku buvuyo obuliwo eyo ogendayo kwekubira nduulu nga baddewo obuvuyo obuliwo wa poliisi y'ekibuli abo abanoonyereza bakolera ku mateeka ga kkooti kkooti emala kuwa kiragiro n'ogenda ekibuli ne bakuwa obuyinza okgenda okugoba omuntu ku ttaka batusobola okukonera abantu amayumba Muliira agamba nti kino kiri bweru w'amateeka nga nenannyini ttaka yennyini talina buyinza kukola kino tewali tteeka lifuga nannyini ttaka n'omutuuze we newankubadde land act nga bwe ŋŋambye eraga nti waliwo ebika bibiri eby'abatuuze naye tewaliiwo kiraga nti omutuuze alina okukola kino oba olina okusasula obusuulu newankubadde waayisibwawo etteeka mu mwaka gw'2010 eryagamba nti omuntu ayisasula obusuulu bwe buti etteeka eryo terinnateekebwa mu nkola kyokka omukugu ono era anuŋŋamiza ku ngeri ennuŋŋamu abasenze nenannyini ttaka gye balina okugoberera singa abaawo obwetaavu oba okusengulwa ekyokubiri n'abatuuze balina okweddamu omuntu ajja n'azimba ennyumba ku ttaka ly'omuntu omulala nga tamukkiriza mu kifo ky'okweyanjula n'agaa nti owaayi nazimbye wano alwanyisa mulwanyise kuyita ba byabufuzi ab'ebyobufuzi tebalina nsonga yonna ku nsonga z'ettaka ne pulezidenti gw'oyogeddeko nze bwe nsoma amateeka ne constitution siraba waabwe bwa buyinza okulagira nti tova ku ttaka nga kkooti emaze okulagira nti vaako bo bannansi bagamba nti bigenda maaso mu ggwanga byabasobera dda kubanga biringa ebigenderere ogoba abantu abaavu ku ttaka lyabwe polisi ya gavumenti ogoba abantu kugundi ku ttaka eyo polisi ya gavumenti kukola ki oba kutwala ttaka ekizibu kiri mu gavumenti kuba gavumenti singa abantu abo bateekateekedde bulungi
ubange tadeko amateka marunja agaramba ku byetaka tubarabade bagobwa mu cyamu antu babagoba ku mataka government tefayo kugenda kugoberera nsonga z'abantu abo bagobye ku cyi ku mataka ubone umugaga amateka akora cyi gakora nengo limwa utagenge nakora yawe mitana jini government nayo y'ebyobufuzi bave mu byetaka babirekere bananyine taka n'abatuze bawe okutereza ensonga zaabwe ndoza watusaanidde okubeera obuteeka bw'etteeka nga Land Act olina okubeerawo ne bye tuyita subsidiary rules is implementing etteeka eryo teziriiwo n'okutuusa olwaleero kyali kizibu nnyo okufuna obwenkanya ku nsonga z'ettaka anti amateeka gafuuka gamu ku byabyayi songa n'ebitongole ebikuumaddembe nga poliisi bikolera kontoli z'abalina ensimbi Robert Mwanje.